Okay, kwaniriza nnyo gwe nache ku midde ku channel yaffe amanya ne ddoboozi nga bulijjo abeera Nasser Mugerwa Kura Interstate Consultant and Construction Uganda Limited. Olunaku olwaleero twagala okutunula ku projekiti yaffe eno ey'ennansana kaabulengwa. Nabalako ku projekiti eno before nga tutandika okuva mu foundation na buli kimu nga yemwagira baweefa weyali ne mbalako nga tuli mu kurofinga. So olunaku olwaleero baninja alambayo ku update ku biki ebigenda mu maaso. Tuinao plastering, tuinao fencing, tool fixing anziji, emirimu mingi ejigenda mu maaso. So katambuleko fena tulabe kyekigenda mu maaso. So site yaffe bweti bwefananye fence yawedde. Twakozeewo ka fence akasaamusaamu okusobola okubeera nga tuleeta security ne privacy eri aba tenants abana abasobodde okubanga bakola ki nga bapangisa ku nyumba zino. So twakoze single room era nga buli single room twagala olabe engeri gye tugitegeseemu, engeri gyefaananyeemu munda ne wabweru. So katugendeko munda tulabe single room zino engeri gye tuzitegeseemu. Before nga tunabagenda munda, tugenda kusooka twetoolola ennyumba yaffe tulabe n'emabega fashion nga wefaananye, then tulyoke tugende munda. So twabadde ba mukisa mutigo wa masanyazo twagusanze kumpi ne poloti ate na yogu baguli wala era tufubola nga tukola ki nga tukwatagana nawe nebe tukwatagana nabo mu umeme amasanyazo ne ganga tukakusaitiyo. So project wetu wefananye emabega tuli mu plumbing work, tuli mu fixing amo mazzi na buli kimu ekikwatagana ne plumbing. Tugenda zimba manholes kutambuza mazzi kubato iza fe zigenda bera za munda ate nga za mazzi. So wabweru project wetu wefananye amadini sagona twamaze okubeera nga tufikisingamu. So tusigaza kuba plaster tenga ne plaster wetuogerera naye atandise. So katugendeko munda tulabe rumu zingawe zifananye, then abaine ekibuuzo kyonna quotation y'ennyumba najibawa aine ekibuuzo oba mu plastering oba kicho nacho oba painting tujja kuba tongero baga ku mulimu guno nga we tukola okubalaga emirimu gyaffe egyenjawulo. So katugendeko munda tulabe rumu single room yaffe engeri gye tujja arranginzeemu. So tutandikide ku room ya fesoka bweti bwefaananye. Ina shedi yayo si nene nnyo naye nga omanyi nti studio room oba single room eriemu omuntu aba teyeetaaga nnyumba ki nene nnyo. So oluggi lwaffe lugenda beera lwa glass era nga luyina ne bagala munda luno oluggi lwe twasobodde okuba nga tukola ki nga tufuna. So mu room eno okay. Tulinamu, actually muno tulinamu ku material katugende mu room enkalu etali mu material mungi. So room zaffe bwe zitiwe zifaananye nga wemba nyonyodde nti oluggi tulinako bagala then n'oluggi olwawabwera olwa glass. So munda wano tutaddemu ka closet area tugenda kola closet zaffe zitavaamu. So era nga wenabalaga wano tuyinawo toilet. So kicheni yaffe eri wano tugenda teekamu sink, tugenda teekamu neki ne worktop omuntu okusobola okubeera nga akola ki nga akoleramu kyonna kyaba ayagadde bulungi nnyo nnyo. So closet webutwe bufaananye bugenda beera nga bwa munda. So room kitegeeze ebeera emala ddala bulungi omuntu oteekamu ekitanda kye n'okubanga akola ki n'okubanga ateekamu byonna nga single room webeera. So ndowooza project bwetyo bweri ziri rooms nnya nga wenzikulaze esembayo yeeno room esembayo. Twatandise dda ensonga ya plastering, twatandise dda ensonga ya plastering era nga mulaba nti tutandise okuva waggulu nga tukka wansi. Enkola yaffe nti tetukola mulimu gumu wompozi nga mukama waffe yagambye nti tukwateko kimu kimu naye twasobola otambuza omulimu ogusukka mugumu ate gwo lwansonga nti oba okolaganye na kampani era eba erina abantu abo nti weba plastering omuntu ajja okukolera omulimu omulungi aba akola ki aba waali era nga olaba omulimu waggulu nti gukola gutya nti omulimu mulungi nnyo. So omune video eno
Gwayagala okubanga tukola okolako naffe obanga wali agadde tukoleko ku site yo enamba za feze simu kwezili kampani bagita Interstate Consultant and Construction Uganda Limited tusangi bakawempe ekizimbe kya Mahad Shopping Mall tuli ku first floor room number MT03 enamba za feze simu kwezili gwayagala okutukonako ku WhatsApp osobola tukonako okusingira ddala ku namba ya feye esembyayo 60. So wamu ne video eyo munzikirize mbere nga mbasibulira neno mbagalizo olunaku olulungi mbere bulungi mweraba omusimbi gwotomanyi nakumanyi oganidde bwerero gejja nze ndaba kalu